Okay, omukyala omwamulootya ku omusajja oba ozinootya omukyala nga tomwamudde. Abasajja mulekeraawo ozina abakyala nga bali bwereere, gwe ng'okimanyi nti okwebaka ku mukyala yenna alina kuba bwereere ddala n'olyoka omwebakako n'ebyobumu ebinyuma ng'owenyulako bwenzi bwoti n'oyingiza solido nki munda naye bikola ki nabyo binyuma. Kati njagala nkulage omukyala oyinza otya okumuzina ng'ayambadde. Ate nja kwogera okwambala abakyala mugende mwepatika ejjiini ne bublouse mubeegika lulowooze nno omusajja anaayuzaka ejjiini naayira ejjiini teebizika nejja. Olina okwambala otubweto nga tugenda kukwanguyira munno bwe tuba tusika ati ng'abikkula webikuzi ng'eri akola ki ayingiza ng'omuzannyo gunyuma. Ate omuzannyo guno eno ogw'okuzina omuntu nga ayambadde gunyuma lwansonga olugoye luba lukutawaanya oyagala okayingize munda ate akagoye kabiseewo n'okawenyera kugamba omusajja oba okukiitana naye mukikiitana omwo oba okola ki oba onyumirwa. Kati olwo mukyala waffe ono nungi ezomulaba ayambadde akapale nekatoke kaakano. Kati gw'omukyala ali eyo tusuubira okwambala bw'oti mu kisenge kyo. Singa onooyambala bw'oti omusajja n'akusanga, omusajja singa osanga omukyala wo ng'ayambadde bw'ati oyagala okumuzina totawaana kumwambula nti ate ogiremu empale okole ki otandika ebikolwa. Buno obugoye bwennyininyini bukuwa ekyaki ekyokukola yetuta solido yaffe. Solido eno eri oke omusajja woba ogiyina bweti oli bulungi nnyo. Kati giteeke wano wakinatuuka gikozesa. Kati tutandikidde ku bbeere kano kablouse okalaba kangu. Kati ebbeere oba onuuna okola bukozi bw'oti nojja noonuunaaneeno mpola noonuuna nga noonuuna nga ne muno weyeesikasika noonvaawo ne waddawo ne weebikka n'omala n'obikkula kunene ddala noonuuna n'agambye osobolayo kalimi kokka kokola ki kwonna kuno n'otambuliza waneeno n'omala n'osikaana wakati w'amabeere nawo noonuunawo mpola neeno wansi w'amabeere yonna kaleero wansi w'amabeere oba onuunayo okola bukozi bw'oti n'omubikkula bulungi nnyo n'otandika okunuuna kuki ku buti eno nayina wansi w'amabeere wano wonna wonna nonunawo omukazi nomukola kalamansi nekakola ki nekanyuma omala ng'okazaawo ngodde eno okola mukozi woti kapale onuuna ng'onuuna okasika kagaana woyongerayo paka wansi eno nayina osobola n'omutumusale mabega akabina noonuuna ekikwata ekya onoona mukakubaawo nokola ki n'amasajja nga bulungi mpola munonno nga wakola ki nga waluma gwedde omukazi baba babikkola tokanula mukamizi maaso nogaba bakatonda akola ki oba ki ekiddako leka kwefuula nga fala ku bwongo obwo olina okubeera nga naawe olaba okola ki onyumirwa bwemubeeramu akatiiti sooka ompa akatiiti kali omukyala ayambale bwemubeeramu akatiiti omusajja kakwateko bulungi nnyo okazanyisezanyise omukyala akole ki anyumirwe ate naawe okole ki onyumirwe nuuna mpola kekana akatiiti kaffe. Omukyala ali eyo yenna nkusuubira okubeera ng'oyambadde akatiiti nakugamba bw'oba oyambadde akatiiti oba olabika bulungi ddala. Kano ke katiiti kaffe akatiti kaffe keekano olaba omusajja wagenda okujja ng'anoona eno mpola akatiiti wakakwatako wakazanyiikiriza okitegeera wakkirira eno wansi nabuno obubeera bukola ki bumunyumirwa naddala nga bulina mouth colors kala nga nnungi onuuna akapale kagize wagula eno olina okunuunayo ata osindika omusajja aduke. Kati bw'oba oyagala okuyingira omukyala tomujjamu mpale nti oba okole bw'oti oyingire eno lasitika ejja kukulumya akasolo kakole ki kalumizibwe kitegereza olinaku wendula eno wansi eno wansi bw'oti n'owenjula n'oleeta omusajja n'omuyingiza mpola bw'oti mpola ate bw'oba oyingira tomala kagenda bw'oti kuvu nedda jesi sooka wetoolooze kuno kungulu bw'oti okube
what okuba side no kuba what number no ugira what kumfuliza sezo then ugira ngo lingiza yo katono ngo vayo okuba kungulu ngo lingiza yo katono ngo vayo ngo kuba kungulu omuyingira ngola buli wadda yo yongera ko mailo buli wadda yo yongera ko ti mailo awo mchala nga naye akola ki anyura jukira ina kati chero ate wanyola ne chiwato awo akazanya akola ki okendo yingira akola nenga akapale kano kawenjuliddewa eno osina bulungi omukyala n'akola ki n'amala n'amala nga tomugyemu ki mpale jjukira omuzannyo gw'okwebbirira gunyuma omuzannyo gw'okuzina omukyala ng'ali mu mpale tukutwale ng'omuzannyo gw'okwebbirira tebatusaana kano akagoye kano kaba kakola ki kakutabula kakutawaanya wekaddayo wokagendera kasolo wokajjayo kugamba oba okukiitana buki kihita ine mukikita nokola ki onyumirwa mwinga okuzina ku bakyala nga bambadde obugoye bwabwe ate naawe omukyala yambala akagoye kolaba nti mukagenda kwanguyira kumala okukola ki nti bwekuba kuyingiza musajja mukulu munda kagenda kukola ki kumwanguya so sikikitana kwambala zitundi zijiini neweesiba yonayo nekutipya okujijjamu mutawa nayo kenyini newoba ojejjamu otwala esaawa ngaokola ki ngaojejjamu nze senga mabiri zinakugamba gwomwami atawera nga toweza kantu bwe kati kano oba kabulako naye keeko munene bulungi ate n'obwomu bukola ki bumala nga toweza solido bweki jangukubweki jangukuwa eddagala naawe omukyala nga toyina mazzi jangukuwa eddagala abaami ab'eddakiika ebbiri mu buliri twabakoowa mujje mubawe eddagala eddagala ndiina from Congo ddagala likola likolerawo newoba yagala kuzina kiro n'okanywa osaawa musanvu kalas oba okola ki oba ogenda zina bulungi omukyalawo anyumirwa ataakole ki akuwaane mukyala ataasika ebyo tebikyaliwo mulembe guno omukyala olina okukola ki olina okusika jangu eddagala osike abalongo baate babeere nga beeyagaza banyuma okukola ki okulabako nze senga mabirizi senga waba serebu nagambye serebu olina okuba ng'olina bino byonna omukyala akatiiti ng'okayina enkumbi oziyina buno obwe bonabona okola ki obuyina amazzi olina tayiti buli kimu pakaji y'omukyala yonna siyina kyekitayina buno bonabona obugoye obusanga wa wano kyewali wala ogenda busanga kabeere musajja buli kimu kyoyagala kikola ki kiri wano emulago kubbiri opositi newakakane oba okola ki wobojja enamba yesimu erizira 704-73-14 ogenda okunsanga omwami nsuubira oyize omukyala w'engeri gy'okola ki owaibula mpola noonoona nozaawo kansuubire kino mukoze ki muyize naddala mu abagenda otandika ebikolwa by'omukwano naawe abaatandika edda kubanga abantu abasinga tebamanyi amala gagabatukanira kintu talina kyamanyi takirinako idea wabula ye atandise butandise kukola ki kikola ndowooza olaba eno vidiyo ekola ki ekuyamba kyengenda okusaba subscribinga kusenga mabirizi senga abaserebu ate osharinge vidiyo eno ne munaakole ki ne muno again kukubiriza ebintu by'omusengo biteekamu amaanyi kubanga ate ebyo bikyasinze okunyuma mu musengo ate ayima ayina ennaku n'atalina mazzi ayina ennaku kitegeeza bw'oba ebyo ebintu ng'obiina essanyu ligenda kubeera nga likola ki likujjula omutima gwo buli kyokola nga kikola ki nga kitambula naye awantu awo wabeere wafu tewali n'ekimu kigenda kutambula buseera ojja kuba weekubageza woowe maama nnyaba ate nze katonda namukola ki okitegeera naye ezo ensonga nyangu wano tukola ki tuzitereeza mugambye esangibwa mulago kubbiri opposite ne chaki ya kakande mukyala omulaba abakyala musale ku mbuto mukole ziki ziwesiti mulekeraawo okola ki okuyiikayiika mubeere bulungi mwerabu.